Abaganda muzukuke Kabaka wamwe agwawo omwami wuno abalajanidde atenga ye gwe bagyemu ensigo mu ddwaliro ly'ekiruddu biranze Elias lukwago atenga ye omwami wuno omusirikale gwe bakutenga atunda emmundu abigwera washiba kalungi naye ngenda kubanga omukotusako nsonga za butayagala kufumbirwa bamutabukidde ngenda kubanga mbikutusakawo mu bulambalamba gwene subscribing tweyansisa gwena atanabanga wandyagadde okutwegattako mukwano akagamba akakolengera mu kala ya red kokonako butereevu ogenda kubanga otwegaseko akadaako kakonoko nosobola okubanga ofuna notifications buli wenteekayo videos empya mukwano teweerabira woba oyina comment okututeera endowooza yo mu comments section omwami Ssaalongo Mutalemwa asangibwa mu kitezi akola ku nsonga z'amaka ebyenfuna sako endwadde zitategeerekeka oyagala genda bweru wa ggwanga visa eganye oli bweru onoonya omulimu gw'obuze onoonya mwana oluzaalo omwana tomulaba kale ebizibu bikusukkiriddeko nga naye munnange kyokkola kikubuze eggwe mukubire ku nnamba y'essimu egyolengera mu kasitiikawo wansi okumanya ebisingawo mukwano omwami oyo supplizingire asobola okuwooyawooyako embeera yonna eba ekusumbuwa ng'akozesa omukoto gwa WhatsApp eggwe mukoneko ku kanamba ako. Waliwo obu video bwaba musayi muto obusibye butalaga ku social media olunaku olwaleero abaana bo babadde bakola ebintu bye tuwandiise ebyensonyi ate abasomesa kye baddidde ne babakwata video ate ne babagamba okubeera nga baddamu bye baabasanze bakola kale tetuganye omulembe mwononefu oboolyawo abaana ebintu bino babirabira ku bazadde baabwe ku ma TV ewaka oba kale ku ssomero gye basomera naye tekyabadde kya buntubulamu okuddira abaana ate okubakwata ku katambe munnanga ate ne baba postinga ku social media akatambi ako ngenda kubanga nkutemerako katono nnyo nnyini ddala kubanga sisobola buku wa bonna nga bwe babutadde kubanga bulimu ebyensonyi bingi nnyo nnyini ddala channel eno baba basobola okubeera nga bakola ki ebaji brokinga munnange naye nga abazadde munnange tuffe nnyo ku baana baffe yandiyagadde okulaba bu video obwo osobola okugenda n'obwesakingirako ku mukutu ogwa Facebook naye nze wano nkutemeddeko katono sisobola bukuteerawo bonna nga bwe buli muyinza okunenya nti lwaki naaka akatono nkataddeyo njagadde munnange mbategeezeeko biki ebi apeninga ku baana baffe nga tetuliyeeyo omwana waba avudde ku ssomero mubuuze kiki kyayizeeyo omwana weegendereze alaba biki ku TV kubanga omulembe guno omwonoonefu nnyo nze sisobola bateerayo butambi obwo naye nga wandibwa gategedo wesakyingireko agambye atya bagenda basi bambwe mukole mbadde mukola mutya tesisola bagenda tukolera mwama tukolera gwe babiri enono mukole nga bembadde mukola mutya munnange keko kensobodde okubanga nkutuusaako akatono ku obwo bu video obutalaga ku social media gwe wene yandiyagadde osobola okugenda okuweesa kingira kusobodde kubateerawo munansonyiwa naye ngaeyo tuvuddeyo olunaku olwaleero Princess Giana omuwala wa Honorable Joel Ssenyonyi eyazaalibwa olunaku olwaleero era nga awezezza omwaka gumu we do happy birthday princess may you age gracefully. Omuyimbi amanyikiddwa nga Big Tree avuddeyo n'ategeeza nti oluyimba lwe yafulumya mu 2018 olumanyikiddwa nga Party After Party eti eyo munnange ebyobugagga so far byayinawo kati byonna bivudde mu luyimba olwo ate nga munnange oluyimba olwo lukyatalaga lukyatambula lukyamukolera nnyo ssente empitirivu era ng'ategeeza nti tasuubira oluyimba olwo nti oba alifulumyayo oluyimba olwefaananyingirizaako Party After Party kubanga oluyimba olwo lukyusizza nnyo obulamu bwebambi eyo nga tuvuddeyo ministry y'ebyenjigiriza olunaku olwaleero evuddeyo netutegeeza nti egenda kuleetawo ekintu ekyenjawulo ng'abayizi baloopa abasomesa baabwe nti bazze mu kibiina oba tebazze bazze okubasomesa nga batamidde oba munnange bazze bali soba era bagambye nti bagenda kuba nga bateekawo n'ennamba y'essimu eweebwe buli muyizi at least omuyizi w'abazzeeyo ewaka akozese ennamba eyo ey'essimu oba n'essimu ya maama we asobole okuba nga
akubira ministry y'ebyenjigiriza ategeeze biki embeera nga bwebadde ku ssomero olunaku olwo era bategeezezza nti oba oliyawo ekyo kiyinza okuyambako ku byenjigiriza bya Uganda katulinde oba oliyawo kinateekebwa mu nkola nga tuzzeeko mugebo naira abakulu mu lubiri olukulu olw'e Bungereza olwa Buckingham bavuddeyo ne balangirira King Charles mu butongole wakutuuzibwa ku ntebe nga May omwaka ogujja 2023 omukolo guno ogw'okumutuuza gwakweyendera mu kibuga Westminster be mu kibuga London nga gukulembeddwa mu ssaabalabirizi ew'e Canterbury King Charles agenda kuddira nnyina mu bigere n'abakyala Queen Mary Elizabeth owookubiri eyafa gye buvuddeko ku myaka 96 egy'obukulu ate nga bo abakata National Bank Group bavuddeyo ne balonda omusenego TikToker amanyikiddwa nga Chabi Lem oba tumuyite Kabi Lem munnange nga ambassador wa World Cup 2022 bannange omwana ono famous TikToker atuuse ku bingi nnyonyini ddala egwe wenna atamumanyi osobola okugenda okumusakingako TikTok size tayogera akola bukozi saini naye wa munnange TikTok ogyeta mutuusiza oyo afuuse na ambassador wa World Cup 2022 kata inga tukyali ku nsonga emu eyo eya World Cup FIFA World Cup evuddeyo nebaninga engoye eziraga omubiri oba tubuyite sleeveless era bategeezezza mu bena mwena abasuubira okugenda okwenjoyinga World Cup ekata munnange mujje n'engoye nga zikavalinga bulungi omubiri gwammwe okusobola okwenjoyinga obulungi munnange era bagambe nti gwe wenna anaajemera ekiragiro ekyo oli wakusasula 90 million mu zaawano e Uganda miliyoni 9 bweddu munnange nga ojemedde ekiragiro nga tukomyewo ewaffe Uganda omuliro ogutanategeerekeka gye guvudde egukutta woofiisi y'omukulu w'essomero wamu n'etterekero eriterekerwamu ebitabo ku ssomero lya Kyera Primary School mu disitulikiti y'e Ssempabule Samuel Otumwesigye omukulu akulira essomero niyagambye nti omuliro guno ogwakutte ku ssaawa nga 8 n'ekitundu ez'ekiro era nga bateebereza nti wandibaawo omuntu munnange ow'ettima eyakumye omuliro gunagamba nti essomero lino teririiko kisulo wabula ng'omuliro we gwakwatidde ng'omukumi yabadde agenzeko waabwe nga munnange mulwadde essomero lino erya Kyeya Primary School lirimu abayizi abasoba mu 7 era nga ku bayizi bano kuliko abayizi ba P7 ne P5 abalindirira okukola ebibuuzo byabwe bambi ebya nebunga 8 nenga 9 November bambi ekibinyo nnyini iddala ate byagudde side ate nga yewo omuloodi wa Kampala Lord Mayor Elias Lukwago alayidde okuddukira mu kkooti okuyamba bannayuganda abazze bajjibwamu ebitundu byabwe ebyekyama munnange mu bukyamu ne babitunda kino kyavudde ku muvubuka Muhammad Kabanda eyafuna akabenje ka pikipiki mu bitundu by'e Lukuli n'agenda mu ddwaliro oba n'addusibwa mu ddwaliro erimu mu Kampala lwakuba abasinga obungi bagambye nti yaddusibwa ekiruddu bwe batyo munnanga abasawo ne bamukolako ne bamujjanjaba ebiwundu bye yali afunye ku mutwe munnange ebyakabenje wabula yagenda okudda engulu ng'alina ebiwundu ku lubuto oba tuluyite olukindo Kabanda agamba amangu ddala bamutwala mu kasikaani TV okumwekebejja okuzuula ekyali kimutuuse kwa wabula ne kizuulwa nti emu ku nsigo ye yali emujjiddwamu era omuloodi wa Kampala agambye nti wa kukola buli ekisoboka ng'ayita mu mateeka okukakasa nti embeera y'okunyaga ebitundu by'omubiri egy'abantu ekomezebwa mu Uganda omwami amanyikiddwa nga Okello Isaac nga mutuuze w'eggogonya mu division y'e Makindye ye yakwatiddwa poliisi nga atunda amasasi wamu ne magazini z'emmundu n'emmundu zennyini poliisi egamba nti ono buli sasi abadde alitunda emitwalo 2 ate nga buli magazini agitunda emitwalo 10 poliisi munnange yeyazizza amakage n'ezuula ebintu eby'emmundu ennene n'entono eby'enjawulo era ng'ono yakwatiddwa
yamuwa nga atebeza mabega wa mitayimbwa nga nokunonya kubanne babadde akolagana nabo we kukyagendera ddala ddala emomaaso nga tuzeeko eno ewa mwana muwala Sheba Kalungi avuddeyo n'abagamba nti mulekerawo okumuteeka ku tensioni ozaala ddi ofumbirwa ddi abagambye nti ekyokufumbirwa mukireke kubanga ali proud nakyeyombekedde ayagala kubeera boss of herself for ate ekyokuzaala wana bafunye olubuto ajja kuvaayo abategeeza omukyala yenna munnange mulekerawo okumuteeka ku bunkenke bw'okuzaala bwati wabagambye omuntu waba ayagala okuzaala abajja kuzaala waba talina nsonga yonna emuganye kuzaala ngenda kubanga mubateerako mu bigambo bye enkomewo tweyongereyo n'amalala mumala gazaala ate era wemmala gazaala sigenda fumbirwa saagala bbalimba nnyo nze ndinakyeyombekedde oteeka abakyala ku pressure y'okuzaala lwaki tomanya struggle gy'ayitamu ajja kuteeka omukyala ku pressure nga abadde agezaako emyaka 4 nze nava mu famiry nga muganda wange yafumbirwa nga wa myaka 15 ne bamuwa omutwalo akameeza nga tolerako maama we 5 alina abaana 5 I'm the last born muganda wange omulala aliawo Isma is an engineer gwenzirako aliwo amuddakawo ne muddako tannazaala he's almost 36 baganda bange abasatu bonna bazadde abaana baabwe bonna tubaweerera tubalabirira tetulinako ki buzibu naye ffe nga ffe omanyi mu famiry mubeeramu the blessed ones ffe tukyatereza famiry yaffe ne legasi yaffe ne gye tuva nga wenakugambye saagala kola bugagga bwa leero njagala n'abaana b'abaganda bange babusangewo mumala gazaala ate era wemmala gazaala mmanyi mwe lwaki mmala gazaala oluusi si mmwe mutuula naye kati nze bwenzaala egyo emyaka ebiri gikoze ki gifudde kati saagala kugitta naye bwe nnatuka ne mpulira nga ne wenjitta tekinkosa nja kugitta Tenga ye biabye kola omunene munene munnange ku Kabaga akamu ke babaddeko ne jeno muhozi kaini rugaba yagenze na muwana kubeera polite enagamba muhozi bannange oli first sani inayate gwe bannange oli so down to earth enagamba nti singa ye yali first sani munnange ezo bichi bwezi yote zandi musubye yandi badenga abeera mu bikujjuko ezo zirambo jini ze yandi badenga avuga naye munnange ne yebaza muhozi okubeera nga ino muti omukakkamu munnange ogoliso dawuni to avi genda okuba muteerako obwo mwewulireko saagala musale mugambo buno namuwanze Atse yonga tuvuddeyo Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri asiimye n'abaami be mu ssaza lya Ssese entambula ey'eryato libayambengako okutuuka ku bantu be mu bizinga eby'enjawulo batuuse obubaka obuva embuga Katikkiro Charles Peter Mayiga eryato lino alikuwasizza omwami w'essaza lya Ssese oweekitiibwa Augustine Kasirya era bw'atyo n'amukuutira okulirabirirawo obulungi era bafube okutuuka ku bantu ba Ssaabasajja yonna yonna gye bali munnange olunaku olwa independence Ssaabasajja Kabaka yavaayo n'ayogerako eri Obuganda munnange yasiima n'ayogerako eri Obuganda naye embeera gye yali afaananamu yaleka abantu bangi nnyo nga beebuuza lwaki baffe oba Ssaabasajja afaanana bwatyo omwami wuno avuddeyo n'abagamba Abaganda muzukuke babakowodde ekimala munnange naye temuwulira Ssaabasajja Sajja afa agwawo ate mwana watu alabi emyaka enkaga gyayina alabikanga owekyenda si bigambo byange wabula ebigambo biri mu ka video kingenda okukuteerako awo tusinkane mu video eddako bye mweraba sina gwe nayise ku BBM sina gwe nayise nze Julius Katongole mu Miransana sina gwe nayise Kabaka abanyumira abamu kimuli ng'afaanana bw'ati kimuli Taabu bogera ku Buganda, twogera ku ki? Twogera ku Rwanda. Tujja kubyogera. Kabaka abanyumira. Yadde n'okuteekawo nti katusabira ku Kabaka waffe mu Rwanda. Tebasobola. Abantu bali mu kwebuzaabuza. Abantu bali mu kwebuzaabuza bali kunwa abanyamulenge. Naye mugenda kutya omulembe gw'aba mu Miransanafu. Olazaaki mmanya gonna nina mu Miransanafu. You are joking with a joking subject. Mujja kuulira Katongole mu Miransanafu. Kati
nabuze omuntu omu emugamba lumbu ye mubi era n'okumwogerako mugamba kiri naye talina kyagatta ku struggle mwe mugaseeko ki kale mwabakola ennyo Museveni nga tagenda mwabali mugira ennyo Museveni nga tagenda temulowooza nti waliwo akabondo temulowooza nti waliwo akasinga kagenda okugyako Museveni everybody yetaagisa mu struggle everybody yetaagisa fe tulina bye tukola nojjano n'oyogera n'owoggana ne bakuyita ng'omulalu novaawo n'otambula n'ogenda tulina kye tuvudde abamu bwe mulowooza bw'otuula wali akatongole yaleese obuzibu gundi ali kati nze tusobola kuzijja ku bukatuliki tusobola tusobola kuzijja ku Buganda tusobola tusobola kuzijja ku banyigiriza tusobola tusobola kuzijja mu NUP abamu kye mulwana temusobola temusobola kwamwa manga the initiators erimu abalaba bisomako obusomi abamuze mbatulya n'obasekere oli ne bamuwa obusente najja alagete katongole mubi ne munange singa twagenda dda ne twajja mission gye tuliko ya kukyusa nsi yaffe ntandi sente awuliriza mulembesi waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu mu president wange yagenda e Abu Dhabi bwatuke Abu Dhabi I mean yagenda e UAE natuke Qatar Nemba gamba nti mukasera kano mwozi project etambula era nkiddamu etambula abavubuka bangi abaliwo baalabye nti okufuna sente ezamangu balina kwegatta ku mwozi project nemanyumiza ku muvubuka omu bwe bayita vibes yugi ekifaananyi ekyo si kyadda nnyo ng'alina ejjajja ekyuli ekifaananyi ekyo si kyadda kati njagala muwulirize mission yonna bwe baagipanze ku kisaawe kiki badde bagenda otuusa ku mukulembeze kiki ekyabaddewo era ekyalemesezza ekivvulu lwe mugenda okutegeera mu miransana najja ne mwogerako bangi ne bafulumya ebigambo ne ŋŋamba abantu balabe Museveni bwe bateetereza jja bafuga bwe bateetereza omuvubuka ono njamulabe bulungi bamuyita vibes yugi njamumulabe bulungi awo ng'alina jjajja ekyuli pulezidenti waffe nga tannajja nga tannagenda UAE yasooka wa ambasada ono ye wa ambasada wa Uganda mu UAE.